Yes, Kupro Gen Media atemwe tuchadachi polisi zimu nitekawo obunkenke kujeno Yoweri tibwabura Museveni ne government ye kubigambibwa okubanti welfare oba embeera yaba polisi atemwe tu omulanga gwe bakuba abantu bano tebata wana guwa budde guwulira. Era nga essaawa zino abapoliisi bavuddeyo ne bagamba nti ekituufu kiri nti abantu bano naddala abapoliisi ez'enjawulo basula mu mbeera mbi. Bakyasula mu uniports ziri ez'edda abamu ne uniports zino eza meto zaayulikayulika bazizibye na bikateni. Abamu abagezaako sula mu nnyumba ennyumba zonkadde zinatera bagwira. Balagidde ddala nti ekituufu bo bazze bakola emirimu gya gavumenti nga baina okukikola okeepinga law and order na yate mu mbeera yemu bo empisa gye babayisaamu si nnungi naddala welfare yaabwe engeri gye babeeramu ate naddala nga abamu baina ne families zikulidde mu poliisi zikulidde mu bifo ebyo naye ng'ate mwatu embeera ebala gye balimu tewomesa yadde. Ate mu mbeera yemu bavudde ne bagamba nti bannamawulire nabo babafuukidde ekizibu olw'obba kubanga ebifaananyi nga bali mu line of duty. Twalabye omukyala omu eyabadde yeezooba n'abatocha movement olunaku olw'eggulo we babadde ate mwattu beekalakaasa. Omukyala ono yeezoobye n'abapoliisi n'aggwa n'ekigo n'atandika oyuwa endusu. Oyo munnamawulire ye teyalutumidde mwana kwe kusalawo n'amu ba ebifaananyi fananyi ebyasatulate nze ku social media. Ebintu nga bino poliisi egamba nabyo bigikostinze nnyo abamu babakuba bali mu mbeera zaabwe za bulijjo walugwe bakuba ekifaananyi nga ayayuya. So mu mbeera eyo ebintu ng'ebyo nabo ne bagamba nti nabyo bibayisa bubi kw'otadde n'embeera gye bayitamu. So gavumenti eveeyo ebeeko kyekola ku welfare eya security mu ggwanga erya Uganda. Kupro Gen Media ye update gye nkuleetedde olunaku olwaleero.